Weewaawo omunyumya talojja birooto, ate bulijjo omumanyiza ekitabo omuwende kwanyiiga. Kyova olaba nange ng'omunyumya olugwa awali endasanyi nga nsumulula eddebekero ly'ebyennyonza. Kale abateredde olukukuzambugo yonna gye musinziira, manyi kino kyafuuka kyaliiro kya mmere, abasinga bakyagalira mu ddiiro. Amagezi ntake ekula bulijjo ekula yeebuuka, ate era amagezi nsejjere buli emu emmula bwayo oba buli efuluma emmula bwayo. Kale n'amayumba bunyonyi buli kamu bwe kakula kazimba bwako. Kale kati nsinzidde wano ng'omulimiriza bw'asinziira ku ssinzi n'agoberera ekkobe, mbeeko ebigambo eby'amakulu ate era eby'ensonga bye mbagamba oba bye mbategeezaako nga ndi wano ku lwazi. Era nga bwe mulaba emabega awo olwo lwazi. Kati olwo lwazi, naye olwazi olwo lwaki ntudde olwazi nga lundi emabega waalwo? Kubanga kye njagala okusomesaako kikwata ku lwazi. Olwazi. Noolwekyo olwazi luno oyinza okwetegereza olwazi olwo n'olulaba n'ogamba, yii, ate lwaki lwo lwakula bwe luti? Ekifo eky'olwazi gabeera mayinja masa wonna wonna, era bwe mba ntambuza bwe nti kamera yange ojja kulaba awo wonna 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 awo olwo lwazi. Kyokka ekyewuunyisa wano baatemawo kkubo, naye bagenda nga batema nga basesebbula amayinja gano nga bagatemaatema, lwali lwazi. Olugero lugamba obujjadda bukaza ekkubo ku lwazi. Obujjadda bukaza ekkubo ku lwazi. Obujjadda bwe boogerako bategeeza obudde obulwa oba ekiseera okulwawo ennyo ne kitwala akabanga, nti obujjadda ebbanga eppanvu oba eddene bwe obujjadda bwe boogera nti obujjadda bukaza ekkubo ku lwazi, kubanga olwazi lukaluba, si kyangu kukubako kkubo ku lwazi, kitwala akadde era si mulimu mwangu era si mulimu mutono okukubako ekkubo ku lwazi. Si kyangu kubanga gano gaba mayinja mu butonde, gaba mayinja, naye okuba ekkubo ku lwazi, kubanga bwe batema kiba kitwala omulimu munene okutema olwazi okubeka ekkubo, naye olwazi bwe bagenda balutambulirako okumala ebbanga ekkubo likala, n'olabanga ku lwazi kwennyini nnyini ate kweyoleseeko ekkubo abantu we bayita. Nabasomesaako ku ngeri gye bakolangamu amakubo n'ensibuko y'ekigambo ekkubo, ne mbasomesa n'ekigambo oluguudo, ensibuko y'ekigambo oluguudo. Kakati y'engeri gye bakubangamu amakubo eyo gye nali nsomesaako. Bw'obanga tewakitegeera oba tewakiraba, genda mu vidiyo ze nakola emabega wansi awo scrollinge bw'oti, ojja kulaba engeri gye bakolangamu amakubo, oba kye bayitanga okukuba ekkubo, omanye ennono n'ensibuko yaakyo, olabe nti obujjadda bukaza ekkubo ku lwazi, ekkubo olitegere bulungi eryogerwako n'olwazi. Leero ndeese olugero olwo kubanga ndi ku lwazi. Nze Munnabusiro, ly'essomo lyaffe olwaleero. Tunaddingana, nja kuleeta ebirala ate.